are breaking 1.7 billion. Mm. Okusinzira kutegera kwange. Mm. Ikisoka yali malice and sabotage. Obaje kumulamwa. Mm. Ah, well, that is a success. Era succeeding nti kati abantu omulama gwa mpuga baguvuddeko bali kumulama gwa defending leader of opposition senior. Mm. That one is a success. Mm. Ekyokubiri, yes. Ekyokubiri, waliwo ebirala bingi. Ate mbadde sinakafuna ako. Waliwo ebirala bingi ebiyiseewo. Simanyi omusajja oba akuwadde kuloza apo. Waliwo ebirala bingi ebikoze eki, mm. ebiyiseewo. Mm. Kati ebirala ebiyiseewo, nga Rocco baajuwa bilioni 3. Ezo tetwazoogerako kubanga tuli ku Ssenyonyi kumudefendinga. Kati ebyampuga nayo tubivuddeko. That one is a success. Ebyampuga tubivuddeko, that one is a success. Ekyokusatu, ate nga kyekikulu ennyo, mm. bw'aba yasasulwa ku nafu ya NUP. Mm. Ojja kusanga nti ba foot soldiers naddala basinga okubeera ku social media abakolerako mm. aba NUP mm. bennyini be beyawuddemu mirundi emeka ebiri aba mpuuga mm. bawagira Sava mm. aba NUP abawakanya mpuuga mm. bawagira Ssenyonyi mm. kati that one is a weakness nti nakya succeed nze nti a weakening nze social media team ya NUP so bwe babanga bamutuma mulimu gwa kunafuya kati this is a diversion and it is a sabotage. Naye Ssenyonyi akirabye bulungi nnyo ate era yeerwanyeeko n'asobola okulwanyisa abantu bonna abakoze eki abaali badde bamugamba nti kino oba kiri oba kiri n'abalala ebibaamu mu ntalo naye era asakisidi nze kubanga kati olutalo lwa mpuuga mu midiya tekyalimu nakulabanga nnyo wa dini mukwano gwange nnyo era nebuza Ssewandagi atuuka atyo kubanga essaawa zino ne ebbanga eriyise emabega takyalikodinga naye obutakyalikodinga naye kyajja nti essaawa ze zetwalinga tukwatirako program nga zakumakya ate essaawa ey'okumakya naawe kuzibula okunfuna kuba mbeera ku university nga nsoma kati gwonfune mu holiday obadde osinga okunfunira kati faawe twawukanira naye waliwo n'ebirala lala kubanga nze nina byesobola kwogera ng'omusajja omuganda byesobola kwetabamu kati ngaalina olutalo lwa Namulondo eyuuga ne bwe mba nze mbimanyi sisobola kubyogerako bingi nnyo byemanyi katulaba ennaku zino byebadde balwanamu katikkiro taliiwo simanyi kabaka yabuze ali ludda waali ludda tewali kye mbadde simanyi naye wandabako nga mbyogerako ng'omusajja omuganda nina bisobola kwogerako kubanga nze mmanyi mu protocol ensonga ezikwata ku kabaka ani azoogerako nze byange bye nayogera ku Charles Peter Mayiga nga katikkiro wa Buganda n'enkola ye nabyogerera emyaka 8 era nembimala kati abyagala agenda ku kisenge kyange kya Facebook ne weesomera okuva 2014 paka 2022 ku kisenge kyange ugotwa 2014 paka 2022 Mayiga bamulonda mu 2013 n'enkwata speech ye yonna nagijjamu episodes 10 nenji republishing nenji gondeza abantu nenji basomesa it was one of the best speeches a katikkiro of Buganda has ever made yali ne dani mulikaji yakola ya Mayiga yali ejisinga obuki obulungi era senga Mayiga yatambulira ku speech eyo Buganda would be far away we tuli olwalero nenji damu emirundi 10 ne waitawo mwako gone gugwako mwezi ogwo musanvu mwako ogwaddako nenda bange enkola ya katikkiro tejja kunnyamba kukola kyenjagala nemutandikako nze nemubuliranga buli kyeyakolanga nekimugamba nti katikkiro ekyo kikoze mu bukyamu neera mwebaza waliwo byeyakyusa jjukira katikkiro bwe yali akajja kuba katikkiro yatambulanga buli wamu ng'abaganda bamuzimbira ebiyitirirwa ne beeyala ne mu maaso ge nekiwandiika nemugamba nti katikkiro buvunaanyizibwa bwe okugamba abaganda nti ebiyitirirwa bya Kabaka yekka ne bwe tubizimba nga tuzimbye ekiyitirirwa ssebo n'emmotoka teyitawo nga Kabaka tannayitawo kyovola tuteeka kaka kubo wabbali wali akalyango mwabaala abakopi bwe muyita Kabaka amala kuyitawo netulyoka tubakkiriza okuyitawo era nebaza Katonda nikyo yakibabuulira era ne bataddamu kumuzimbira biki biyitirirwa n'okweyala mu maaso ge ne mugamba nti awo bowambye Namulondo ekyo kikolebwa Kabaka yekka bwe tutakkaanyiza byebigambo by'emmerezo kusoosowaza ebyo twabyogerako akademikale nga si bituufu mu Luganda nine tubireka nti bwalivaawo n'ebigambo byaligenda nabyo kati mpuuga baali bakamulonda ku bwaloopu teyasanga masanganzira gano Ssenyonyi gasanze kituufu olwaliro kati olina divisioni
notonwe mubagwagizi batoluso mubaka ba parliament abali ku side ya mpuga bali ku mpuga abali ku yasenyu bali ku yasenyu obalero yina emikutu ejenja ulo ojiraba ngajiri ko 1.7 billion compare to 500 million senyu nya kitu kina kigusa kimuleka wa yenga lopo wale andi kati gwe compare linga 1.7 billion ojigeza ku 500 million fena tu chetukanya ko chiri ndi 1.7 billion is an allegation tutebereza butebereza era kitusaba tusaba musango gubere mu koti dini server bowa aleto bujulizibwe obuluma senyonyi ekyo kitulinda nene 500 billion si allegation eyo issue eyagwedda nti mpuga sente yazifuna nokuzeegana nasooka nazeegana bwamala okuzeegana nibaliyo ato mugezi wa parliament nagamba nti yazikola ki nti yazifuna kati ekibuzo nekijja ti sente yafuna zaaki kitwaze service award ngaba mukola ki ngaba musima emirimu gyali akoze tujja kukibuza ekirala bakusima batye emirimu gyokoze nga wakagitandika kikibuzo kitutuusiza wano wonna nobali bamusima nga loopu anti yagifuna mu 2022 yali loopu nga yakamala ko mwaka gumuti gwenda banakuwera yatana bakuweza mwaka kugwa loopu kati bamusima batye emyaka ebiri n'ekitundu nga atetana bakuweza myaka kugwa loopu singa bazimuwa leero nga amaze okuvaako nga kuliko senyonyi tutwali bate twakivaako na decho era tiyali bade na issue Katolanga si asoso kufuna abantu banji bafunye sente kulabeza second tuzogerako zaita mozo zenyine zaita hey, second tuzogerako kubanga second yazifuna tachali kadaga ize tuzogerako ezani tamongo ze tuogerako tuzogerako lwansonga nti anita amongo bamuwa sente za deputy speaker nga kuba deputy speaker amara ko mwaka gumu nafuka speaker tewali musonge mwesa gura tuite wa deputy speaker icho kituzogererako tali justified kuzifuna mpuga Neye mbuga kizibu cha fekiri yabo nyonyola sente zino bakuwazaki sebo tukwaniriza mu office wano na yaka sente kano tukolero mulimu guli kakati amaje goyina ku mitu emigata abantu naye agasenyo nyonyi naye agampuga agasenyo gakubaga ne agampuga kandi ekizibu ekibina kye ni pichi ekizibu kiri mu kimu amaje gana agakubagana wana ne ku chadini ro ngami enti akolera mpuga amaje gana agakubagana okumanya kwabe kokomawa kichoka Ini mjini muna gama nduwa vile oteka mji baita common sense. Amageza mazari. Ono teka kuhu binoculars. Uba amageza agaru lijo. Mbuza nti oke senyo njiba mwa 1.7 billion. Mbaba mwa 1.7 billion. Yaka chika kaliko ye ka. Ntineda kalika abantu wameka nti atano mwenda. Iyo wankaga. Kati abala atano mwenda baba wameka. Ripoti. Izo dini azitubulira. Tazitubulira. Nega mbuze. Aina fakti sio msaji yoyo. Kati abala atano mwenda. Situganyi tukatugaminti azitina nga ingwa agamba. Abala senyo nyamazofuna 1.7 billion bali abala 5 mu mwenda baba wachi kubanga report teba ya senyonyi report zino ziwandikibwa na bakuguba parliament bachiri bakira bakachiko ne bajja ne batekako mikono jabwe kati wacha abala abali ku kachika ako tetuli ayo ya domu agamba nti dini savaru bwa byayogera bitufu wabula atatu juliza bani Bamuwada abatali na kachiko baseba mara baseba mara abatali kachiko kati kutwagala tubamanyi tulabe ekyokola lacho obuza nti bwabanga ye fine lope yali sent 1.7 billion kiche kigana bamemba bakachika akalala okuandika minority report yase mujute wagiraba teyo kanya ni bani agamba bamute basayininga yase muju na abagamba nti abo sente bala bikabafunye nimpandika report yange yino kati dini lubo wa server ye dini lubo agamba bamu ababaka abamu te basaini nga tebaje kako mukono lubo bachi tebakola yabwe tetuganye report ya semuju erike mikono jayo abaine mikono ku report ya semuju tebaina ri mikono ku report nene bibaga no kusaininge nene eri jogambye seba mara gye saininga semuju na ababa abatu ne bakole yabwe kati abata saininga kuya senyonyi eyabwe ruwa kubanga report ya senyo ni tuchimanyi speaker ajigubira ku technicality ya leakinga nga gama ati leakinga ne senyo ni yegana tinze sinze na jiriikinga speaker na jiwagwe nga ne speaker agamba nange sinze na jiriikinga ate speaker neteka bino wabimanyira ni speaker na yali mukazanyoke nonyeza ruluji ya koze segama ambu report buwe leakinga tebajitebo linga kufuwa ya parliament sigiraba Toina ruluzo procedure za parliament. Anzirina, nze sebo ndi muna mateka. Amateka gandi wano gati. Ngira mugizi bwendi.
ninga kuatako ningala bakato ina bonga mbusi zirina uzo procedure ngenda bugenzi ku website ya fe nenzi sikako era nenzi esomera bakati kusoma de kuchankalaza bana abana betwera na social media kizu chatu inano era chenagambe njalo wakati wa generation Z ya Uganda ne ya Kenya aba generation Z ya Kenya bali informed aba Uganda bakwate ekigambe eki Ozambe ne kitambule kyalo kyonna lino buzanti Ozambe kitegeza reading culture yeri eri waguru kuyafe omwana badomola ba social media e Kenya ngatudde ku seti ngawano ngabuli kyalo grachimanyi ngabogera ku budget ya Ruto ajogera ko kuva ku page 1 kutuka ku page esemba ne wale wafe nabagolingi jikole ku babaka ba parliament ah si babaka wano budget eyo mwaka guno ya sente meka eh tebali ajimanyi kati icho kikizo cha twina abantu bafete basoma nze nako za nebye mpandika ku Facebook kulembanga nabe obusungu bwango bungi mpandika bingi atende bimbi wandika na mu Luganda nyora omuntu alimo okusoma page 10 ngaziri mu Luganda olana soma bya luzungu ate luzungu bi bisinga mbo bwangu bwo mu lutegera mu generation Z nebe tuandika mu Luganda ti mu lutegera nola ina pastor bwe mpandikide e message ku credit abada ina program jakola ni muandikira message nga paragraph sibiri nasoma ko paragraph m ne mu mara ku graphinga byo nabye mbadde enkoze eki bye mbadde ensami kubanga ayogedde agame ndi kabaka mutebye kimuwangaziza kubanga yagoba ebyo busamize nasalawo nagenda mu church kati nibogera ku Museveni nibamogera ko byabuke enteji ndi ene Sudani nibogera mu poloje je busamize jibaddo kati budde mugandi munta budde lero mugambye tikabaka mutebye kimuwangaziza kubanga yagobe byo busamize nagoberera birwa nagoberera church ne ate bomuntu se ku Museveni mukwano gwamwe bwe mwogedde mumenye mikolo ji yakola ejo busamize no bulogonga jiwerako olwate ye kiche kimuwangaziza kati bino tabisomye tudde wano ending point ya chino mukukubagana njaga ending point abatuba kuono abakuba baina ekigendera aya breaking 1.7 billion ending point ye ne ending point ya senyonyi ani njagala kugamba a breaking 1.7 billion okusinzira kutegera kwange ikisoka yali malice and sabotage obaje kumulamwa oh that is a success era succeedinze nti kati abantu omulama gwa mpuga bagufuddeko bali ku mulama gwa ku defendinga leader of opposition senyoni that one is a success ekyokubiri yes ekyokubiri waliwo bilala bingi ate mbadde sinakafuna ako waliwo bilala bingi ebiyise simanyi omusajja bakuwa de close apo waliwo bilala bingi ebikoze eki ebiyiseewo kati bilala ebiyiseewo nga roko bajwa bilioni 3 ezo tetwazoogerako kubanga tuli kusenyonyi kumu defendinga kati byampuga nayo tubivudde that one is a success byampuga tubivudde ko that one is a success ekyo kusatu atenga kye chikuru ennyo bwaba yasasurwa kunafu ya NUP ojja kusanga anti ba foot soldiers na dalaba singo kubera ku social media abakolerako aba NUP benyini bebe yaudde mu mirundi emeka ebiri aba mpuga bawagira sava aba NUP aba wakanya mpuga bawagira senyonyi kati that one is a weakness nti na kya succeed nze nti a weakening nze social media team ya NUP so bwe babanga ba mutuma mulimu gwa kuna fear kasende ka bakalia bulungi social media mugaganyo ending point ku senyonyi yakaja mu office bimwogerwa ko biye aja kumalako muna mateka ate byakola bimanyi bano tebaina bujulizi